abatulaba abalaba embozi z'omukenkufu mbebaziza nnyo olw'okuwangayo obudde buli lwa Sande ne mubanga mubeerako nga bwe nabagamba tukuba kasavu kanyama ku lwokuna tubeeramu wealth kwekulaakulanya tewali tabu ate ku Sande ne tubeera mu byobulamu nga bwe ntera okubagamba health is wealth tobulamu bwe bugagga ate okuba omugagga olina okuba nga oli mulamu n'olwekyo weebale nnyo okugobereranga embozi z'omukenkufu tuze tutambulira ddala era kakuba katonya era abasinga bagamba nti nkuba bwetonya wasaanawo essooli awagwa enkuba wasaanawo essooli naye nga bwe tuzze tulaba ebimera ebyenjawulo ebituyamba okwekulaakulanya mukuna nja kwebaza mwenna abalimye mukuna era mwatandika okungula amakungula mugaleeta ku Prof by Research wali ku Equatorial era mu mbeera eyo tubagamba tutya nti awo office it is a business center mwina kugenda masanafu ku store wali store ninja kubebaza mwenna abatandika okungula jukira mukuna tumukunganya buli Sande Desemba buli mwezi buli Sande Desemba buli mwezi erango jane receipt tochera bidayo ewino okujanga ne receipt eyo jakutuyamba okulaba nti tumanya nti ebintu gwa birima n'olwekyo mu mbeera eyo tukugamba tutya nti season eyamukuna abantu baalima mukuna ate kati season empya gye tuyina yeya flaxi flaxi abantu bettanidde okulima flaxi abamu mumwita falasika ono sumu pya tuze tumusomako nnyo era nga ne program ya leero tugenda kuyiga ebikwata ku flask oba flax oba ensigo kazigula bwongo ng'erinnya bwe bamanyi baagiwadde erinnya ab'emmengo baagiwadde erinnya agibibi muntu mukulu yagiwadde erinnya ensigo kazigula bwongo oba flax gwe tugenda okwogerako olwaleero nga omulamu omukulu twagala mulime ensigo zino eza flax oba abamu bezamuyita falasiki oba kazigula bwongo yonna kyogiyita tewali tabu naye nga ensigo eno yabyafaayo nnyo erimu akasente kiro y'ensigo eno tugigula 200,000 abadde abamukuna abaafunye ku ssente era abamu ne batandika n'okugula ebyuma era ng'abamu nga mu mbeera eya kyuma kiwagala kyuma baleese mukuna waabwe ne basabamu ekyuma tewali tabu kyonna kyoyagala kyetukukolera mu mbeera eyo kitegeeza nti ovudde ku leve emu n'odda ku leve endala kati naawe ayagala okwegatta ku mugendo ogwo lima flax ono mwe bakole engoye za lineni abamanyi lineni tulina wano pulezidenti wa Nigeria omupya tinubu yesala lineni n'abakongo abanigeria bitenge ebyo biba bya lineni lineni era newaka mumwina engoye za lineni ebitambaala ebyo naye kati lineni oyo bamukola mu makola ga flax amakola ago ga flax mwe bakola engoye za lineni era mu mbeera eyo ensigo ate yo neebaamu ekirungo ekirungi ekizimba obwongo era ebyafaayo biraga abakoloni abasajja abangereza bwe bajja ono ne bafuga uganda flax ono baamusimba ekisizi eri saidi z'ekabaale kigezi region eyo baamusimba mu 1904 era nga ekyabaleetera okumusimba nti abangereza bano bwe baali mu ssematalo owookubiri nga balwana beezooba ne rasha nga ne mu budde obw'obutiti erwana rasha bo baali balwana mu ssematalo oyo nanga kodiwo bonna mutalo bonna balwana bulwanyi nga naye bano abangereza empewo ebayitamu nnyo bagenda okukizuula nga abangereza nti abanafu abalasha nga bwe mulaba rasha bweri mu kujojo bya Ukraine rasha eyine fujjo teryakatandika sajja abo bava dda bajjajja ba Putin muzukulu era fujjo lyerimu kati mu mbeera eyo abangereza ne bakopa nti abalasha bambala engoye za flax oba engoye za lineni ne batandika
nabo okusimba mu Uganda ensigo eno. Batandikira kabale kubanga ettaka lyayo ddungi ne basimba ensigo eno. N'ate bwe bava wano mu 1902 ne bagenda n'ensigo tebaafaayo nnyo ku gipromotinga. Bo baafanga ku promotinga kawa wamu ne mwanyi. Kawa era ye mwanyi. Wamu ne pamba. Baapromotinga nga kawa ne pamba. Naye ekyamaguzi kino eky'obugagga kya Flax ne bakireka. Era singa kati tuli wala nnyo kubanga Flax ono oba ensigo zino abamu muluzunyanyimbe ze bayita lini seed oba ensigo za linen oba vuze twatumye kazigula bwongo z'ensigo z'ebyafaayo era bw'ozitunuulira ke kabonero k'eggwanga akabeera luusi akabonero k'eggwanga yono Flax ono era ke kabonero k'eggwanga aka Northern Ireland nga ffe bwe tulina ngaali oba Crested Crane ng'akabonero k'eggwanga naye Flax ono ke kabonero k'eggwanga aka Northern Ireland ne Belarus era n'Abangereza bamuteeka ku pawundi ey'ennusu emu nga ekifaananyi kiriko eky'ensigo zino eza Flax okutuuka mu 2007 awo abafere bwe batandika okucupula pawundi naye nga olabira ddala Flax ono wabyafaayo nnyo era mwababeereyo nga temumanyi ssente olupapula lwa ssente balukola mu ki balukolamu zino ensigo eza Flax mubadde awo temumanyi kyovula ba wabbeeyi mu nsi yonna era Flax ono olw'okuba nti wabbeeyi yakola ne buti baga kubanga ye alwanyisa amazzi matiriyo ava mu nsigo zino bumuteeka mu mazzi amazzi tegamuyuzayuza nebo agasika ne tegamuyuzayuza kitegeeza ki nti akola olupapula olulungi oba fayiba ennungi kyovula n'ensi ziri zi Belarus, Northern Ireland ne Bungereza zamwekwata era ebyafaayo biraga ti omusajja gwe bayita Sasamero Beka yali mulwanyi Namige yali mulwanyi jeno yali agala okulaba nti ayamba Kedifu Ismaili abaana ba history abaana ab'ekikulu bakulaminga bukulaminza ebintu oluusi tebabitegeera oza n'okwesanga nga notice ezo ziri mu toileti mulina ekibi kya saakiririko mata bwatu omulungi ne mumufuula toilet paper lwaki temujja nembayigiriza toilet paper ebintu bwebitu bimuddamu ne mubikulako ne mubitaasa ebitabo ebyo naye nga ebyafaayo biraga nti Sasamuel Beka yali akolera Kedifu Ismaili ng'ayagala okugaziya obufuzi bw'Abamisiri. Abamisiri baayagala okuwamba ensibuko y'omugakiira. Baayagala bafuge okuva eri mu Alexandria okutuuka eno e Kampala jjinja Nairo gy'esibuka nga babamanyi nti Nairo weetali Omumisiri taliiwo ate Omuyudaaya agenda tutuulako. Naye n'awa omulimu ogwo Sasamuel Beka. Era Sasamuel Beka yajja alwana ng'agaziya obufuzi bw'Abamisiri okutuuka Sudani ey'omumambuka. Sudan ya maserengeta nayo ne bagiyingira ha naye nabo ne balwana badinka ne bwe batuuka eno basangayo bakabaleega basangayo bamwanga Sasamuel Beka ebigambo ne bimukukalira ku machama naye ate bwe yawamba Sudan yewana Kedifu Ismaili yamugamba nti bannaye musajja gwe ng'oli mulwanyi Namige kiki ky'okozesa okubanga olina obwongo obutayinaayina okulaba nti obukodyo obwo bw'okulwana teri nsi ndala yonna ebuyina ko Sasamuel Beka ndya Flax. Flax n'abanga kyekyokulya ky'Abamisiri era Abamisiri bamulya nnyo bakwata ensigo zino ne bazimansa ku saladi bakiyita saladi dressing ne bazimansako ovakedo wonna ne bazimansako naye kati ebyafaayo ebyo bikulaga nti ekirime kino kyatunzi nnyo tugenda kifunamu ssente kino emu bweti egula emitwalo ebiri kubanga nafunye order okuva mu US nifuna order okuva Netherlands nga bonna bangambo omukenkufu twagala Flax kubanga goyina ebintu ebiri organic ne prof by research consent onantuma nawuliranga abantu bange balimye stevia abantu bange balima amamera abantu bange bakamudde kalitunsi yenna kati aweddeyo kutala abantu bakamudde amakola ensendo tugiryako makola money grows on trees abantu baffe era bakamudde amasanda ga payini abantu baffe bakoze ki balimye mukuna ono Flax farasika abaleme amakasige no kazigula bongo era na banji abatandise n'olwekyo pulogulaamu ya leero tuzukusa gwe
abadali asigadde buloba. Nawe tukujje buloba, tukuzze buziga. Ate tumala okujja buziga, tukuzze wali ku kyalo nsimbi ziwome, ziwomere ddala. Nawe yagale oleme kaba twaha twakakakaye. N'olwekyo yono gwe njogerako bwati bwafaanana akulanga akeeyo. Naye nga ekisinga okuba ekikulu tugenda ku mulima era mulabe engeri gye musobola okufuna obukadde 10 mu myezi ena okuva mu flax ono lini seed oba giyita super seed super food. N'olwekyo tovaawo tukomawo tulabe abalimi bye bagenda okusimba mu nkuba eno ebitamanyiddwa mu bi.